Zakariya yategeeza Allah, mulezi wange Allah, sagala kulimba Allah wange, nkutegeeza nkaddi ya magumba ganafuye, omutwe gwange gufunye envi, walam akum biduaika rabbi shaqiya, naye nze nkakasa buli lwe nkusaba sibangako mu baswazibwa, buli lwe mpanika emikono Allah okwatibwa ensonyi obutanyanukula. Allah omutegeeze, andaba Allah omutegeeze. Kyava amugamba, Allah wange ow'ekitiibwa, njagala okutegeeza, wa inni khiftu min mawaliya min warai wa kanat imraati aqira. Nategeeza Allah wenti Allah wange ow'ekitiibwa, nze ntidde abooluganda lwange abanajja oluvannyuma lwange nze Zakariya alayhi salam, kuba sizadde oluvannyuma lwange Allah subhanahu wa ta'ala abanajja oluvannyuma lwange diini bajja kugyonoona. Allah ntidde inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira, njagala okutegeeza Allah abanajja oluvannyuma lwange eddiini bajja kugyonoona abooluganda lwange. Kyova olaba Allah subhanahu wa ta'ala nkusaba fahabli min ladunka waliya, nkusaba Allah onkolereyo kimu, njagala ompeeyo omwana omulongoofu. Mpaayo Allah subhanahu wa ta'ala joli omwana. Allah mpa omwana atazaala edduwa yino Zakariya yagisoba, yamugamba nti Allah fahabli, Allah nkusaba ompeeyo ngabirira, mpaayo ezzadde, mpaayo ekirabo, min ladunka waliya, Allah obeerenga ompaayo omwana, nze kuva gyoli Allah nkakasa gojja okumpa omwana. Kyava agamba nti yarithuni wa yarithu min ali yaquba, omwana ansikire asikire n'abantu ba nabbi Yaquba alayhi salam, waj'aluhu rabbi radiya. Era Allah omwana oyo nkusaba omufuule mu mwana asiimiddwa. Ulira Zakariya olw'okutegeeza ensonga ze Allah, ulira Allah bwe yamuddamu. Yategeera nti Zakariya ategedde abaayina mmwe muyina ebibakutte. Allah mutegeeze nti omukyala nkyankalanya, Allah mutegeeze nti ku mirimu bannwana, Allah mutegeeze nti obulamu bukalubye, Allah mutegeeze nti obulwadde bunnuma, Allah mutegeeze nti njagala butuuze gyendi, Allah mutegeeze nti njagala ku ssente, mutegeeze nti Allah njagala mmotoka, Allah mutegeeze byonna byolabanga ebizito. Ayagala omukyala Allah mutegeeze. Muge Allah noonyeza omulongoofu ambuze, Allah gw'omulina tonjabulirangako, buli kyenkusaba kyonna Allah ompa. Kati Allah nkusaba omukyalo omulongoofu, anangamba nti my husband, my baby, time for swala, mumpe Allah ajja mukuwa.